Geoffrey Ssenyonga oh bw'okola bakulengeza omutenesi Sekabuuza tayinza kubikiriza ne yeetala n'abanga ali ku Baati Valley ne yeekyanga naye nga golo tayinza gisaza mbabazo gimukuba yenga bulijjo manejalaja busebulima bagaba mujje twetegeke tugenda kuba golo yeekyenkanye naye nga wetwogera birungi si birungi emubende wali ku NTC baagala kubaddamu ekyaliyo ky'omwaka oguwedde jjukira ogwogwa 00 gwali gwagwerede ku Bishops kyagwegamba paana tubimalira mubende bwatyo omusambi Geoffrey Ssenyonga babasambye mu 2-3 niyo baleeta mu cross ebadde namaziina omusambi agutapinze mu katimba ne gubeera nti batabani ba Ssekiboobo bakulembedde batabani ba Luweekula egool eryemu kuweerere muganda wange baaba biro tebinaggwa omusambi Ismail Lwamutala ataddewo cross my baba singo abali ku bugenyi bagala kwegirisa nga Kigotantula Bugerere teyinza kukikkiriza nti efiira miguwa singo kyaggwe beegirisa gye bagenze ku bugenyi baaba abaana ne bawaga abaana ne bagamba mutulaba bakulengeza goalkeeper wa Bugerere musajja wattu agamba twekwate tujja basobola Ismail Lwamutala abakubye n'abagambo batemumbuuza mulekeeyo Ismail Lwamutala ye musambi ataanasulidde abasajja bano bakulengeza cross akasajja kaleese cross n'atapinga butapinzi mupiira gweze guli mu rebound defender wa Bwekula Pario Calvin Bagubezo akasajja abadde akakutte mu kiwato wano nga kamukubye emmasuka ne gukwata akatimba muganda wange kati birabika okubanga birabika okubanga ate biralamuko abali awaka bafeesa bitabuse abali awaka bafeesa muganda wange bwe gutyo bwe guli akadde kano kenyini bwe gutyo bwe guli singe kulembedde 2-1 goal z'abasambi abo Shaban Kayongo koteko musambi Ismail Lwamutala ziba wadde lead awo wali entenjero songa te yabwe yatebeddwa musambi Henry Wamala gibakyalina emubwete songa te mubende byongedde okutabuka goal y'omusambi Geoffrey Ssenyonga ekyataddewo ensasage muganda wange okulaba nga ekisajja kibakubye zomba Elvis Sekajugu Ismail Lwamutala abakubye zomba makiwa bagiyita makiwa eno gyabakubye baaba ebadde makiwa basigadde flat footed yabwe Bugerere nga batenda nkuba ng'endiga bwegitendereza Sekajugu yakaseetinze ne kajja ekisajja kimukubye non stop eyo golo omusambi Fimbo Mukasa Ndereya yagikuba tiimu ya Julius Baga mu mpaka za CAF Champions League mupiira gwali Namboole